mbeera ne maama wange. Gloria Namaganda wa myaka 14 ng'ekibiina asoma mu P6. Omuwala ono wa ku kyalo Bulimu ekisangibwa mu disitulikiti y'e Mukono. Namaganda yalabikidde mu katambi kano ng'alaajana olw'embeera nnyina Hamida Nabatanzi gy'alimu okuva lwe yalongoosebwa olukindo ne lugaana okuwona nga buli lukya lweyongera kuvunda. Sina nnyamba kuba mama wange mulwadde, olukindo lumuluma, kivulula amasira, wuzi. Namaganda yatottodde n'embeera y'awaka gye balimu omuli n'okusula obubi. Kineeno ekyala kyali kinkubye, nali neebase ku buliri ne kigwa era na kineeno kinyeenya. Emisota ne gituyingirira ng'ekiro. Twesitudde ne tutuuka e Bulimu gye tusanze nnyina w'omuwala ono n'atubuulira obulwadde gye bwajjamu. Nafuna obulwadde mu lubuto muno ng'ekintu kintambula ng'omwana mu lubuto. Nga kima kigira ekiseera olubuto ne lutumbira bwe bati nemba ng'ali olubuto. Kati mu kubeera ng'ali olubuto ekirwadde ne kitana. Ng'amaze okulongoosebwa Nabatanzi ekiwundu we baayisa wuzi ng'alongoosebwa kyeyongera kusajjuka era amaze nakyo emyaka 10 giweze naye nga ntawana n'ekiwundu. Namalako emyaka 4 ng'ekiwundu kivulula omusaayi, kivulula amasira, kivulula amazzi, nga nsiba neebase. Okubonaabona nga wa myaka 15. Naye galazze abonaabona bw'atyo abatunzeko kasooli eyo mu kibuga amwetise ku mitwe azunga n'omwana we n'amumpaako. Yagendako okumuggya mu wuzi gy'agamba nti byabalemerera. Ne banoonya wuzi nga tebagiraba kumbe yeekweka mu nnyama. Kati bwe yeekweka mu nnyama nenkola kino ne baŋŋamba wuzi tugiraba tuginoonya tetugiraba. Oluvannyuma lw'obutagiraba nenkomawo mama n'aŋŋamba sirina ssente eddagala lye bakuwandikidde. Kati nagera okulira nga n'aŋŋamba n'agikutulako ekitundu ne wasigala ekitundu. Kakati nange ne mugamba nyigaafu bali mazzi na kamunyi omanye engeri gy'alimu olulokole. Tayagala kukozesa nnyo ddagala gganda. Ng'okusoma kuzzeemu muwala we Gloria Namaganda yabadde yeesunga kudda ku ssomero kyokka nnyina olw'embeera gy'alimu kwe kukamutema ebyokusoma abiveeko. Bazadde bange bonna tebaasoma naye yakoma mu P6, tatange yakoma mu P3 ate nze kyestaagala kwambadde njagala neeyongereyo. Kino nno kye kyatanudde omuwala ono okwekubira enduulu ku mikutu emigattabantu asobole okuyambibwa abazira kisa. We basula waliwo omuzira kisa eyabasenzaawo nga bw'alindirira okufuna ensimbi alundirewo enkoko ze. Era yagambye nti tuveewo wano eno kuba alina ebirala by'ayagala okutandikawo wano eno. Sinziira bwe ndaba ennyumba gye basulamu ate n'omwana sitatasi gy'alimu nti mwana muto essaawa yonna basobola omutuusaako ekizibu. Akayumba mwe babadde basula nga kaakookerwa ku kiyumba kya nkoko tusanze batandise okukeetegula waakiri basule mu kyangaalo olw'okutya okubagwira. Olw'embeera eno nnyina wa Namaganda yabadde asazeewo omwana agende akole obwa yaaya bafune kye banaaliira asobole n'okumujjanjaba. Kati omwana kyaba agenda ng'akaaba n'addukira ewa mama w'omukyalo oyo. Esther Mbabazi nga muwala wa mukwano gwa nnyina wa Namaganda ye yakutte akatambi k'embeera gye balimu n'akassa ku mutimbagano. Netwafunira akapuloti nga katono at least nga tusobola okubazimbiramu akayumba ne kabaka room emu. Yamanya nti Gloria wabageze ku ssomero alina wasobola okudda ne yeebaka nga wali safe. Namaganda singa afuna omukisa okudda ku ssomero ayagala kusoma busawo. Nange njagala nsome nsobozese okuyamba abalala abali eyo abayita mu mbeera nga mama wange gy'ayitamu. Mama Namaganda